ku byalo bye tutalaze kubaddeko Kibaale, Kaboyo, Western Zone ne Central Zone ebisangibwa mu Town Council y'ekinoni mu disitulikiti ya Lwengo gye tusanze nga Bassentebe bano batandise okuwandiisa abantu. Ssentebe w'ekyalo Kibaale Hajja Mindikawo yategeeza nga ku kyalo kye kuliko amaka 16 nga yaakuwandiisa abantu 6. 16 nga mulimu abatuuze n'abaana abato bonna tubabaze abawera 6. Agambye nti ekigendererwa ky'okuwandiisa abantu bano kwe kumanya abatuufu n'abatali batuufu era omuwandiisi wese tuba Beeka n'ebyokulinda Cemetery Richard baamukwasisa regisita ekyalekakasa nti okuwandiisa kuwedde. Okumanya ki ekigendererwa kituwandiisa abantu tusobole okwekuuma obulungi. Alagidde ebyokulinda Cemetery okwanganga abo abanaasangibwa nga basalimira ku kyalo kye. Omuntu yenna gw'akwata yenna tali mu kitabo muno tajja kumuweza ku poliisi yajja okwogera uwa Kyokka alaze okusomozebwa kwasanze ku batuuze be abatandise okudduka mayuba olw'abatemo ne basaba gavumenti ebaddukira ebikozesebwa omuli tooki gamba otuse ne firimu bayambeko mu kwekuuma. For example nga bino abali ku mipiira babuyita buzeera nga gavumenti esobola okutuwa ebintu ng'ebyo ne bakatika tugambe nga bina buli kyalo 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 bakiwayo ebintu nga bina tusobola nga tubigaba wali mu nsonda eri nabakira singa ba obuzibu bonna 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 tujja kubira amasimu tusobola okukola ki tusobola okufuwa ebigombe ebyo. Obuwaabo obukiiko buliwo obyokulinda Cemetery Richard ne Ssentebe Beeka nabo boogedde ku gavumenti ebeera ebayamba. Kumala ekyalo kyonna abantu abawera 6 tusobola bba kuuma ffeffekka ng'abeerusi ne betukola mayumba 10 kijja twanguyiza nga gavumenti ewulira omulanga gwaffe ne tukendeereza ku kafyu neba nga tesobola kubanga ekugira abantu bonna kujja kubeera wamu kwasaganyiza wamu kukuuma wamu. Obufu bwe tugenze ku kyalo Kaboyo gye tusanze Ssentebe wakyo Bukenya Saamo ng'atubulidde nga bamalirizza okuwandiisa abatuuze babula nalaga okusomozebwa ku bagaga abasusse okuleeta abakozi ne batabanjula ekizingamiza enteekateeka. Era tuyise bonna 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 buli omuntu yenna alina omuntu ng'amukozesa mukazi musajja muvubuka amuleete bw'abanga tamuleese tujja kumuwandiikira ebbaluwa emuyita ku kifuba. Ku ky'okugyayo Kafita Kiwagidde n'agamba nti akoze kinene okutangira amenyi b'amateeka. Bono bw'otakafyu olina omukaaga ajja kunyuka kumwenyeya nti saawa mukaaga amva kunywa naye kafyu bw'abeerawo n'omanya nti 12 akw'emu omuntu ali mu nnyumba kati ono akwatibwa ku saawa 4:45 oyo ye mumenyi w'amateeka kubanga aba alagawa. Disitulikiti ya Lwengo erina ebyalo 4,810 agakola disitulikiti. Ebyo ebiriddwa nga abatuuze ku kyalo Nnume mu kibuga ky'e Masaka basibye mu kusattira olw'okubasuulira ebibaluwa ebalaliko okubatema. Bino babisuddeo mu kiro kikesezeddwa leero nga balese Ssentebe w'ekyalo kino Katerega John n'abalala 8. Abatuuze okulinda abakadde bategeeza nti bakyayinza kwebaka olw'okubatiisa. Baatugaye baagala emitwe 8 mu kitovu Nnume. Baagambye bagambye kyamaani yeteeza naye tebawandiizeeko mannya g'abantu be baagala. Zino yagadde okutuukira ewaffe omusajja gye yagenda naye nagenze okulyana naye baakisuddeyo baagala emmundu 2 kw'eyo poliisi n'abapoliisi 2 ne kiyamaani waako ku kitundu naye bamwagala kati nze ngenda kuddukira luddawo. Ssentebe Katerega agambye nti nabo ng'abakakiiko bali bulinda lw'okwanga nga batemo babakoleko. Ti ku kyalo kino kitovu Nnume ne Nakayiba beetaagako abantu 8 era nga bategeeza nti bo tebaagala ssente wala baagala bulamu nti ssente bazirina mbungi. Ateko akabundu k'ababaka ava mu Buganda bategeeza nti ku lukutu lwa ssabbiiti lwebagenda kwolekera ebbendu biri Masaka okubaako ebyetegereza kutema erikolebwa ku bantu mu kitundu ekyo. Yes, tugendeyo as a fact finding mission tumanye biki ebiruma abantu baffe nti ebireetedde insecurity okugenda mu maaso. Bino babituukiddeko mu nsinkano ne Ssentebe w'akabundu kano Muhammad Mwanga Kivombe. Twagala okusaba naddala aboogerera ebitongole bya gavumenti obutagezaako nsonga eno girabira mu ndabirwamu ya byabufuzi. Bano basaba ab'ebyokwerinda okulagana nabo nga banoonyereza ku nsonga okutibwa kw'abantu basobole okulinnya ku nfeete. Twagala okulaga solidarity n'okutuukira ddala ku kinyusi twagala okugenda ku ground maybe waliwo security kyetalaba ng'ate ffe twali kirabye. Abakira basibye pulezidenti yakubitooki mu bitongole by'ebyokwerinda kubaza kyogera lunyi nti birimu kawo ku migo bagamye nti tebamanyi oba yagwamu.